King mukwano ntunda mmana, nina group y'emmana. Kigeri ogambye ngambi gyakola sebo. Mama King si eyange, nina group y'abaana abagoola abatunda obusolo. Bizinensi. King Saha malaaya akimumazeeko, omwana agenze n'amusuula mu nsonga z'enkudi nga teyeeyagalidde. Actually tamusudde na mu nkudi emu, wabula amusudde mu gurupu y'abaana abatunda enkudi. King Saha acceptinze live era bw'atyo n'ajja agenze otuuka ku mwana kyali mu kubeera ng'amutegeeza munnange ye King Saha ajja abasapootinge omwana alina gurupu y'abaana abatunda enkudi, okimanyi okitegeera bulungi nnyo, nera ng'abaana bwe bali kwegamba King Saha bamusudde mu nsonga z'abadde teyeetegekedde. Ye lwaki mbeera nzoogerera? Kankutereko buteezi wano eno ku SMX Media naawe osobole okulaba emboozi nga bwe yagenze mu maaso, emboozi nga bwe yagudde amakerenda ku nsonga za King Saha ne mwana muwala mwana wattu abalina ekitone oba balina akalimu akalungi ennyo ke beenyumirizaamu ak'okubeera nga batunda enkudi. Naye nga sinabeera nga nkoterako, kankusaba subscribinga no ku SMX Media, tojja kubeera nga omissinga updates. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheikh Ssebugwawo aze okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gya ngalo, otawaanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheikh Ssebugwawo aze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku eyo ennamba y'essimu, tojja kubeera nga wejjusa. Nina group y'abaana abagoola abatunda obusolo. Bizinensi. Omusajja omukulu kale walimpereza inbox nongamba nti akola ki? Olaba omanyi kikeno oyo kyakati omunnemesezza. Naye kikeno ebyo ebintu bibi. Seza King obadde tomanyi mwana byakola. Ah, Nina Eh, group kati y'obusolo mukwano. Abantu nga banguyiza, abasajja tebakyayagala gula gula kubeera nga bateekamu sente z'enviiri, simanya rent. Kati wali agenda n'asasula n'azina ne yeeyongerayo. No strings attached. Kati fe abalina abasukka omu kyogamba baffe balookinga. Mbadde nsaba ongatteko kwabo abakyala. Nakugambye osobola okumanya ebizibu byo gwe, naye gwezo omumanyi gwotankuula. Nze nja kugumira King. Bampita katula kebisi. Sifuddeeyo, nja kuguma nange era sinza atudde. Naye ah, nze onkubyemu encuko wali. Eh, abaana b'e Germany ndi nammwe Saturday ejja, Saturday ejja tuli Germany. Abaana b'e Germany, abaana b'e Germany, Germany Munich tuli ffenna ku lw'omukaaga olujja. Germany Munich ku lw'omukaaga olujja. Dubai tuli ffenna nga 14. South Africa Nga 14 okujja eh? Kanfollowinge King, osanga ayinza okumpeera awo ka follow back. Bannaaye. Ne bane ate gwe wayimye n'okatagga. Bakasitoma mubafuna? Tubafuna King, bajja abasajja King bakoowa, abasajja b'e Uganda bakoowa.